How you doing? Zo. I think I'll see what you over. You know. Eh? Wait. Hey! Kazi ya yuki ni chitufu. Ima. Ha, sure. Ano nye senti inga tenzi rambu ateni kongine. Baba. Ano go. Tako suka kazi nuhiza kuwangu. Kenda ye. I love him. I am getting up. My friend. Take it away. Run. Hey. Oh. Wow. You know, babe. You can't make a check on a cut. It's okay. Charm. Masih ada ribu. Ia ni badan pasti zakum. Ia nak yang HD. Ikan ni masih entah muka apa aja. Kacau duki lagi. Ata go smart in Solagawa. Bolagawa. Yeah. Oyamba dengo ye. Ezinyiri danza zenongo sa. Ogendo demu bukazo bulala. Na ine anziza. Yala munango nongo sa. Norongo sa. No mudia wa yogera. Ezanga zenongo sa. Zogendo funyemo bukazo bulala. Musa jago antami obwenzi. Sirina mukazi bulala. Banesi bako. Bano bakazo bo zungira zungiramu. Nze omukazi watunembera wano gobere yo mubwenzi ate ba warning ba warning warning abakazibo nadala ono muwogoza simayanga simaye mweru baya kwa mubizigo baya kola bichinza simayi nakumanya mu warning oja kuloza mbu nawambuyira bwerere sawambuyira bwerere nja bakubabonna ne mchala aba bakutawanya baliki tonkwata ko Mchala, banuanida, bagira, obagwe nongosa, yonongosa. Mchala munangi. Nkweyanzi zanzi, nkweyanzi. Nkwagala gwe, mchala wangomukuru. Bali bali ki, oli mweso nywe, muliki. Muliki, oli na mutongozo uchimanyi. Gwe mchala wangomukuru, oli makama tiligona. Nye mchala na ye, nilike na awi. Tonyiga mchala, vile kia ulimu eso nyue, na muto ongoza, mkazi wangu oku mchala. Ulimu eso nyue, mweso nyue mchala nawe. Bubu, bubu, mkwano. Bubu, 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 mkwano. Ulimu eso nyue, daba sweet, sweet, sweet. Nzenevu onyigo nsanyusa. Nze ndaba gweka mukazi wange omukulu. Oli mweso nyiwe. Ndaba ye mwepi anasaba. Gwe. Yana gwe. Ika nawe. Ndalo nyize. Kangendeyo. Ndabe dalo baya kuzi. Elagendo muoni. Mchala. Sagara gwe mukazi wange omukulu. Chana chabandi. Mchala dalo nyize. Neta kangende murumba mburi. Obaya kuzi na kuniza. Mchala, wensi yukila haka yembe mwena kusanga. Ni mkukwana. Kamurumbi. Kamurumbi.
gwe. Kiti. So so jangu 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 jangu. Jangu. Oli katiti zi. Omulanga gumwe nodduko olinga buno buwabu omukyalo. Oluka wagola bonga kazingira omukira mu maguru jangu soko jwe. Ebunda wati isa. Kafanjo badono nyeyo. Soko ji. Soko mburi badono nyeyo kimwe. Yeye ta yeminda. Maji. Chichi. O training a military. Ngana. Oduka. Badono kalimu kano chichi no kiraba. Ngana badi strike ne kitun kiteke wali mukazi wanga mingi kiteke ajansa sule. Na jali onga chakola. Walu akola wana kane gwanza. Mama mama nyizo kula banga kaka. Siku kuingira eri munda. Atira bana ujokangi dembwa gwe. Ne mune bo abachi. Linda ko center. Omukazi omulabi na kujja kubyokola no duka ganda wangu nego omanyi omanyi bayi omuntu gota yagala mukazi eliya kwanyiko olone kibaji muganda wangu kibati sirani kya manyi yatokirizanga mukazi kukwana sajja go ino kwana tokirizanga kimanyi ati obuzi obumwe ebintu byo wakana buwakanyi naye kati limba batulu sendamu sendamu linda ku kati katwandi yogedde kigwe obo butiti butiti bwawa Gamba chimu, ntinza abakazi mbatia, chobo gamba, omukazi na haku jia wano. No ingira nsiko, adone mkoma ozo ulanga kwa wawa. Ati. Mkulu sebo, kubado kulache ni munda. Ombuza akoji, omanyicho bandi imbega. Imbega utia, watache abakazi wado kulache yoko. Watia nga nao vado yunga chechimu nechangi. Labayo. Gwe ati abakazi odusodda munda nza atabatya nziru senfuluma bweru okategedde tonkanze bukanzi majega akutaka tonkanze bukanzi naba olayo kobado manyin kulabye senta moyo obuyana obugujjana kati obato ati abakazi mbeko gwendeta kulita chichati lita eh lita nkulagi nambiro nambiro Soko li nengo na bafachi. Oluza no bafachi. Bafamu sajja. Oli tatandagire. Oyo ataloza wali womulala. Kasajja kakulu naye kagenda kutuka. Oyo musajja naye bachamulwanira. Mama bali balwanu laba bekubye. Kati mama ndagira alwanira chimukazi watu. Atenno munango oyo mukazi yali taina buzibu. Chaka ono kazungu ya mutabudde. Bana mukazi ya mukazi nze simulabanga konga ayombye yaddo okulwana. Kazungu ye buzibu naye kakasajja ke balwanira. Kagalon na mandage achite ye umuza. Nange kyenneebuuza ekyo. Kuba nange njagala nkanoonyeeko. Kani. Ako akazeeyo. Mama ndagira faki n'akasajja ako. Nange kye kinnumye omutwe. Njagala nkanoonyeeko nkakebere. Kiddala ekyo. Katuagala kudda kujjajja omanyi kati kali kajjajja ako nze tobi nnyumiza nawe olinga atamanyi atako sikuwagidde togenda mu ntalo z'abantu bakubajja kukubira bwerera kasajja kakukaswaza togenda yo gwebyo biveeko gw'obuzibu obusanze akasajja ateka kusana ebyo bibyo beera nabubwo Nze nange mbere na byange. Muli kikyo singo no nyagama nakirwanya abali nawe gwende kikurwanye. Ento tenywa. Kisinzira kwa neko sikuwagidde.
Nkubuzi zento tenywa. Kwayo siku wagide wa dente nywa siku wagide. Sigala na ababo nangi mbede na abange. Neka taka kasajyo katuala wa. Atawa. Toka noli kutata wanda gire goliko. Tata wanda gire. Ebyo bibyo gwabi manyi. Nanda gire na marakuri yango oyaga kufuka mama we. Katugwe nawe chuchinda gire chinza kumkola chuovola. Yee. Kati we simbi mama ndagire ne kazungu ne mbakaza wana nayo we simbi emwe yakafuka mama ndagire owai gwenno chali kutata ndagire watanga andi nyoko ewani ewachi tao tato wange tojja mwaza ibako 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 Go, man, you're a bandit. Echo chigenda twaula. Twaukane. Nkwa. Iki. Nga mpulira. Nki anaga. Oba kuzalira wa. Oba wa. Oba Katonda ya kumpatia. Njagala ekyana kino. Kuko na uludeyo. Choka nza mazimu badda ndi wano nga nze na nkweteze nga nkwesinzo je choka ngolwayo. Gone sunze, nebwe mba ne batuuze bannange, ate ne bampaamu kabisi ka ndagala, naye nga nkwewerera. Nzenna n'ennyuma bwe nti, nzenna n'emboobera. Kasita ntuuse. Kyana gwe, ha, nkwa. Baakuzaalira wa, Katonda nga yakumpa. Naye, kiki weereega n'omusudaani, oli muleke. Wange nze sikwagala ko kawawa yenna nze nkwagala omu nkwagala gobe wange sikwagala ko kirala kyonna ate njagala oleete n'abaana obaleete wano oli agende nze njagala maka mukyali kyabaane kiri kyoka kwata empola nja kubajjayo naye kwata mpola emate njagala obaleete eno nze nno munnange nkulwanira nze nkwetaaga nzekka nze ne bwana abannazala nja kuba buli kiramu ekinsala maaso n'abaana bannazaala nja mmutwaliramu naye nsentamu n'abakuwa emirimu oba bayina ennaku oba bayina ne kikyamu infact si nnaku oba alina ennaku aba tayina naye abakuwa emirimu balina ekikyamu nze bwe nkutunuulira kati zino enku zonna bazikuuza okyemu amaanyi zonna zizino zikalidde wano ozituddeko banaagenda onaagenda okuzookya nga zifuumuuka zonna zikaze kati onaagenda ozikuma nga zifuumuuka bufuumunsi olunajjamu amandago gavandoga obula mwana muma weyita ow'amaanyi naye ono matiya yakuwa omulimu yakuwa olulimbi lwaki yakuma sente matiya sente yakuma zaaki oyo matiya talina magezi ate nakalaba nga kalumi omanyi omuntu anaakuluma boyi bwatyo bw'atandika omusajja ky'ogamba bw'olima leero n'enkya n'okwosa enkya gy'otandise omuddo gwo guba tegumera obwali bunafu maliriza wulira maliriza okulima fala neejaakira mbwate simanya gy'ovudde omuddo gwameze gwandibadde gukola ki ng'enkuba etonye ate mwana akasajja ako saakaagalirawo embeera zaako muzonna zakiyayiyali munwanyi oli oguddeko mulaavu mulaavu nga gwamudda kati ndi muli ndi nti ogwasooka nagwa mulaavu boyi saafuna kimubire kati ogwalinga ogwo nali ngwamu bwe ndi nina diinipole gibadde n'emirundi mingi ngemeka kuba wembala abalamu mingi nyinza obutasobola jjijju nyoo kawerera ba osimanyi ono ani ekikulu oli kyaliwo oli gwe wasomanga naye kati laba erinnya lye lingutte eryakawere ndijjukidde wano
sentamu. Na wawengere dewe na owede yu. Laba no. Nzito mpita fara anga gwe. Nzendi mulabu fumuko owe chivuga. Abana nina yu. Ah, jebali. Jebali sisobola bali stinga. Kweje miaka. Linda kwa senta. Wagude mulabu. Yo senta kati yego gwente gera. Nguli wabadewe kwese ngoli mchiziki za mani yo nyondo. Choko mburi. Choko nsofere mu anyoyo. Ata anyoyo kuruna akulevya. Ndi mkwanu ni mka makatunda. Omu yitirivu. Taswana kuchikiriza. Senta musenga tuwade chari wangi. Mbade nja kubabi nevi nyombi yuwe. Asini kevi nyo. Ni mkwanu ni mka makatunda. Vivenge la muri. Shirabu weda manyi njogira na mtu wate gira gasi ya vuhu. Tuzange vye vivozi vye vye chisiru sigara nao. Wandu waba da katunda wibati. Njoke de katunda ni chumujamu mbihira na atabu. Mkwanu, what? Na yu mwoyu nga kuka. Timanga kuka. Nga kuma na inga. Ya. Pa wikula bati. Pika za bati wugira bati ya. Bacho gira bakula batya. Ali mbadingi ndaka gulira amazima na ine ntiko mu kama katunda. Nafuna chenja kala ndi musungu. Mani no kutya kuno kwendi mu. Na kifuna. Nimukwandu kwa misona chimugulira. Poza mu kama katunda. Mm-hmm.